Madam Speaker, the bill you have invited this House to consider is a government bill. I saw a tweet by the head of government and a letter signed by retired General Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa. Sabalwanyi. That's not part of the names. So, in his letter, Right Honorable Speaker, he actually disowned. Lob, is it in his letter? Yes. Can I have Let me submit, Right Honorable. No, I want us to talk with evidence. Can we lay the letter on table? I came prepared, Madam Speaker. Here is a copy of the letter. I am tabling it. I have never seen a letter from State House in white. Madam Speaker, this is a copy of the letter, and I am tabling it. Normally we table documents, then they can be processed and authenticated and so on. But let me raise the point I was raising, Madam Speaker. In this letter, he disowned the bill that was tabled by the Minister of State for Internal Affairs. In fact, he was appalled, wondering what it is that we were debating. Also, what bothered me, Madam Speaker, in his letter he said he called the two chairpersons of committees regarding this bill. I don't know how procedurally that gets to be correct, that now the executive gets to meddle directly, because it should be you, Madam Speaker, to call chairpersons of committees, guide them and so on. But if they are getting guidance from the executive, it's a problematic issue. Madam Speaker, the Attorney General and the Minister of State for Internal Affairs went back to the Joint Committee and they made amendments to majority of the clauses in the bill. Please note, for those who have been following, amendments to majority of the clauses in the bill. For all intents and purposes, Madam Speaker and colleagues, this was now a new bill. For all intents and purposes. And by the way, there is precedence that have been set by this House, even in the previous Parliament, where... Honourable members, I want you to listen to Lob. Lob is saying, after... Let me actually say what I am saying. I'm glad you are protecting me from some noisy colleagues. This becomes a new bill. What I would only ask, did the new bill change the objective of the old bill? You continue. Madam Speaker, and I'm glad you're asking that question, because the entire foundation... Joel Senyonyi ye yasigala yekka ku ludda oluwabula gavumenti. Kwanze ndaba olunaku lw'eggulo nga bali mu Parliament nga badisikasinga ku sovereignty bill. Joel Senyonyi gwe nalabye yekka. Gwe babuuza ebibuuzo, gwe babuuza binene. Mu ababaka abalala mwanda wa mwalya buli ssente z'abantu oba babalonda kyagwa. Kuba babadde mu kubaganya ebirowoozo ku tteeka lya sovereignty bill. Obukiiko bwaleese bye bwabadde bumaze okunoonyereza nga Parliament we yabutuma. Honorable Speaker Anita Among nga waali okuba kyeyalinga. Senyonyi ng'alina by'abateesa, naye tewali muntu mulala yenna opposition yadde nze gwe nalabye ayavuddeyo naye ateese wabula Senyonyi yali mu kutugamba etteeka eryasookera lye bakomezaawo. Anita Among n'amugamba etteeka baalikyusizaamu, eryasooka si bye bino ebirimu. Joel Senyonyi ng'amulaga ayagala omulaga obukakafu nti etteeka lyeri era alina n'ebbaluwa ko Anita n'agamba ye talabangako lupapula lwa president nga luva mu State House nga lwa white. Awo ne basooka ne basikamu n'amugamba n'ekirala n'amuwa amanya ga president. Akantu akasinza okukwata omubabiri abantu b'oku social media yagogedde gonna amanya ga president. Speaker Anita Among n'ayongera ku Ssaabalwanyi. Joel n'akagaana oba temumanyi we kaavudde akantu n'akagaana n'amugamba mumanyi ga president ako tekaliimu ka Ssaabalwanyi. Oba ndabye kakutta akati eyo ku gundi ku social media muyinza n'oba abadde temumanyi kyayategeezezza. Yamusomedde amanyi. Anita Among n'agezaako okwongereza ebitiibwa
kitegeeza kuba already ebitiibwa Ssenyonyi yabadde abyogedde ebya president n'amanya ge sipiika n'ayongerezaako aka Ssaabalwanyi Yoweri Ssenyonyi n'agamba ako tekali included mu mannya ge abantu ne baseka ndabye ke kasinze okugamba okusawundinga ennyo ku social media naye nga Yoweri Ssenyonyi yagezezzaako okukiikirira oludda lw'opposition n'abantu bonna abaali bakuba sovereignty bill nga ebitongole byonna bi NGOs abasinga baali tebajagala president wa Nuupu yali tajagala abamu abawakabaka biki bonna abamu baali tebajagala erindoozi enkadde eyasooka eyalimu ebirumira kakati bwe kugamba kabagitereezeemu bagitereezezaamu era eggulo baafubye okugiyisa gye batereezezza naye Yoweri Ssenyonyi yabadde ayagala okugumatiza yekka mu paalamenti eno eyawukanirawa n'eyasooka era nalwaki bagiyisa ku sipiidi ne bamunnyonnyola era oluvannyuma lw'ebyo byonna nga bamaze okumunnyonnyola mu paalamenti sovereignty bill neeyita ne bagiyisa etteeka ly'obwetengereze bw'eggwanga ne liyita so ebyo bye twabaddemu eggulo naye nze ekineewunyisizza ababaka b'opposition oba twasigazaayo Yoweri Ssenyonyi yekka ng'abalala tebaliiyo simanyi like him for